tukubuza ko mlonji aliyeyo webale kwekumira kweno channel. Thank you so much. Tetujalekera okwebaza subscribing ate twajalekera okwebaza kubera part of the show. Every time we tuteka yo uploads no laba no goberera kizamwe sanyu ngo omuntu ayogera ku kintu ngola bidadala ya labye tuina challenge kati ku show za TV kale kwa example katinga kasukali tumalokola show ne baje uploadinga ku YouTube ya BBS for example abana ne bagene ne basala ka clip na kasala just wayagala na katamza ne mukasanga ku TikTok because information ebate kola sense buli wote mamugo choli interested omuntu tamanyi wawe kivudde na waje kiraga. So sometimes ne bayomba ne bakola ki ninga bo wulirize ekintu kyonna kyonna walwe yabavuma nalimba gaye nti omuntu nga talina data alaba video yonna wakireke ogireke. Actually I think that's the thing that happened kush walwo clip ye ne seimo omuna abukira no gama no you should go and watch the whole clip. Yeah. The whole video because then you comment because katyo yogera ko bo kitegera. So to some comments zino ne tumanya muri part of the show, we really appreciate you and ideas zamwezo nazo naziri welcome tufuna bude ne tuziitamu, so we don't take you for granted. Thank you so much, keep on subscribing, sharing, giving us your ideas, commenting and all that. Anona ko lwalero tuze tubeke songa zetu haogera nenga twagala soko yuza bannaffe abakkiririza mu kereziya abakatuliki olunaku olwaleero is Ash Wednesday and the Lent period eba etandika. I'm half Catholic, half Muslim. Ate kiri yekyo twaleere nga wengamukkiriza mu newaliyo half Munyarwanda half Muganda. Ati ogwo musaayi toyina bw'ogenda kikola ne kati enzikiriza tuso baga okiriza okiriza nga mukatondo omweri omwagalira ngadda kati naye mukuzalibwa wano, that's what I meant. Nazalibwa ko side eno ne side eno naye ofuna chokiririzamu. Of course cha kitao anyway edini omuntu achuzinga cha yagala but bwente wenyagadde jeso chileta mbade sibahe mbuno chiliko mbuno yakubera ko kino but oyina kubera nga okiririza mu dini ey'obuyisiramu. Okiririza tosobola kubeera ng'oli eno n'eno. Nase mu nzikiriza zange mbadde ngamba mu buzaali buzaalibwa. So eddiini y'ekikatuliki ngimanyi nnyo, nasobolako amasomero nga foundation y'ekikatuliki manyi ngimanyi ky'oba omanya. So ky'obola njiwa respect y'amaanyi nnyo kusaidi ya mama wange then n'obuyisiraamu nzitegeera cause njagenda mu kyaki y'abalokole mbitunuulire bwe nti I don't know when to stand, I don't know when to sit, I don't know when to over in dala zona na ezino, I know everything to do. So Lent period itanso nako olwalero, looking forward mulimo bitu bino kyuka ya bachelor wano wetulaze ekondo metro anti lulimo badde mukayana kati wetulaze emyezi nyo jigenda kubanga ebiri tugenda kuddamu okuterera financial ndoza mwezi kujja kubanga gwa kutano nga tumaze okulya idi. Yeah, because Idi again asisinka na Lent. Yeah. Tujia kubatu wakasi. Rather Ramadan, because tutaandika fenga o machi nga kumi. Bano basiba 40 days, tusiba 30 days. So tujia kwesa angao. Kakati, buli aina kasente ke, kaspending wisely. Because, waliwo relationship wakati wo kusiba ne saturation of money. Mchisibo, saturation ya sente kendera. Ekijikendeezo okusinga night life bagisalako and night life yesinga okuma omuliro mu ntambula ya sente. That's why sometimes nakubuzaako lwaki tetubeera neggwanga ne rerunning and it is very possible akuba wana iwaffe ebintu bizibu ne rerunning 24/7 because literally waliyo night life nga buli kimu amalwaliro galina okubeera open, bank zina okubeera open, transportation ino sigalawo buli kimu, there is life at night. Andi kati ekizibu we kiri fe waliwo amawanga agakikola nga eggwanga lirwaninga 24 naye kati fe ekizibu we kiri tukyakula resources ntono security wise because running night life eggwanga lyonna olina okuba ne security egenda okuuma banka ezo ekiro egenda okuuma
kubanga era ne bw'otunuulira no kasita buziba nga bubazibiridde kati bw'olaba mobile money nti oli asobola okutransactinga even deep in the village ku saa mukaago gw'ekiro security wise kikalubamu olaba wane Kampala kasasi wera 10 ya mobile money nga baggala baggalawo kakati otebereza omuntu alina okuba nga transactinga 24 hours wetaga security so security wise kikyali bubi then ne abantu engeri gye bafunamu ssente ekyali wansi okutandika okusasula omuntu agenda okukola ekiro. No, but Crave, when I have, for example, a restaurant, I have a team that works during day. Era bakoze zaabwe ngera bwe closing emisana tuziweze saa 12 ffe tunyuse era obasasudde then there is a team because era agenda bera bakastoma b'ekiro anti bakastoma b'ekiro ekibagaana okujja because sente zitambula kuva ku kastoma zijje wa boss n'osasula kakati kastoma bw'abanga alina ekyalo kwali lese waliwo kino ekyalo kati gye bali mu kutematema abantu olw'ettaka bakiyita kimbejja awe mu bataka eno ekyengera eno olw'ema gye yakolera omukolo gwe baine takali bakayanira dene nyo lili acres zili kazinga 10 someone omukubakayana it is alleged yale saba ebijambia abasuka makumi mu nkaga ku 10 baba tebaina mirimbali wote matema ite wabala bana abasobigoza balinga babiranga bameka kati omuntu yabalese ku kyale ekiro bakutte ko munane bakutta amajambia bagala kugoba bantu ku kyalo kati teri muntu agenda kutambula ku kyalo kimbejja kiro nti ajja mu restaurant yokulya mmere kakati bw'atajja because of security issues and other wrongs nawe tojafuna sente zisasula bantu bali so the bottom line of everything is the security aba investors bangi abaagala okuinvestinga mu nightlife naye teri stable so nightlife we batetambula era kyobulaba abantu bebuuza nnyo relationship ki eri wakati waba siramu n'omwenge obutatambula mu kiseera ky'ekisiibo kati abamu ne batandika okuwanuza balika bagubbirira ne bagunywa balika fayini wayinza okuwaliyo abagubbirira ne bagunywa naye era bwe tuba on 100 tebasobola kubeera 50 ojja kusanga eyo percentage eringa mu 10 be bagubbirira ne bagunywa but the relationship is nti wano emisana omuntu waba teyakoze ssente tafuna agenda kunywa kiro kakati amadini amalala tudiringa n'aba Katuliki, tudiringa n'aba Siramu kakati emisana omusiramu taguze nyama ku bukyayo no omukristayo taguze nyama ku bukyayo because abase enyama mu lent period tetambula era tetambula kakati owa bukya tebamuguzeeko nyama okumala ennaku aga naye batamugulaako nyama naye sente tagenda talina zagenda kutambuza kugenda kunywa kiro ayinza okuba nga mu Katuliki asobola okwenyweramu naye sente tazifunye zagenda nnyo kakati n'ab'obutale abantu tebalya kyamisana era restaurant ogenda ziraba ng'emisana totale tezikola kakati emisana totale tezikola tagenda kufuna sente zasasula bantu era abakozi abasinga bagenda babawumuzaamukko era bakola emisana kakati ogenda okumaliriza nga bano abalina consuminga consumption levels bwe ziba wansi eza almost necessity products ntegeeza emmere ebintu omuntu by'alina okubeerawo emisana kakati ogenda okumaliriza nga ekiro teriiyo business erina kutambula kakati n'ab'ekiro waliwo ekintu kyokuba nti hafi osobola okuba ngaoli musiraamu oli musiraamu ni kakyoyina bakyaliibo baboyibo bozuŋŋana nab'ekiro goba wa vaibu kakati gurupu bwe yeesalako tetugaye nti hafi yeesazeeko anywa omwenge ni waliwo ekikoosi ekyo kye mubeera nakyo hafi bwanywa soda deni bajjaka webanywa omwenge kakati hafi wamwe ala olumu ye driver atanywa omwenge yaba driver shofa olumu hafi wamwe muga kakati hafi kati ate omukubira essimu ate yali mu kisiibo ekivaamu nga muga ngeri hafi gyataliiwo oba tugumemu akati naawe mubawala make a group zaine moto bewagala ogenda and safety is era nzolaba mu working days because I don't go out entirely mba kwebakagenda ku masengere
era akwano bange baddire waka ate batekemu uba ate bakole ki weekend babera sure ndi hafi wali that ne bintu bya biba safe nti wali bali nakata nywa bwe bakwa sesimu bwe bya yokubulira biche bya badde oso bwe tubanga abakatu people even have respect for other nze chechi tu nchimanyi I always katinze mbera na abantu different tribes Kampala eno bano okukula kunjigiriza nnyo ebintu ebimu. There is someone yali angamba nti acha omwana wo tomujja mukadaali kati. Era kye nnambira namugamba learn ekintu kyali namugamba learn to respect other people the way they are. Yeah. Just kyeyigiriza jafuna emirembe mutima. Nti kati nsobeya ne bakwano bange nga bali apokera bakimanyi kafe musiramu. And I have never seen any. But I know they do. Oba bakukutira eyo byabwe oba kitambu nno nze alina obavuga tebali ngama tuvugeko tugende wano olinye bwaba ayina ekitereke kyetaso akissa mu motokayo so they respect the fact that we ndi okitegeera kati nange mu ngeri y'emu oba kebere nti Ramadan etuuse naye ali gambye kawageeko ewange bwaba ava out wano nga sisibye olumu tewali buzibu naye tayingiramu ng'anyweddemu afya ali mukisiba just that no okulivinga no mutunga wa dini ndala wa tribe ndala mwena ne muwangala mu society yemu so I think in most cases it comes with ne respect ye mutu ja ine liba kwa ndo lina gamba sija consuminga mwenge because bachali bange bali mukisiba sija consuminga nyama kubanga bakatulichi baboyi bange so kat consumption levels weziba wansi during the night life batetambula kati enkeera kitegeza the cycle continues so akasente kolina kanyweze nnyo kuba wano wetulaze wagenda kubanga temuli mbaga tosegede kuba kati n'abasiraamu abali mukukola bakola kutono nnyo bawowo kutuwa kutono nnyo just kwetegekera Ramadan baberenga bali kuku bali mu bitabo bitufu ne Allah nti omuntu gwali naye waka ebisigadde ebiri ebinene bali bikola kati bakola obuntu butono kitegeza teri mikolo ateri abazimba bakenderamu because oli agamba tendo kanjira nzitereka na zimba later so ebintu ebisinga bigenda kubera down mu kitundu chetu yingi demusa kasente kanyweze ne buli omuntu kusabira ekisibo kino kikukolemu omulimu kasera katufu akokudeli Allah abo tuna tutanze ekisibo kyabasiraamu ne Katonda reflecting on life. Life is not all about eating and eating. Yoza nabi Isa ne nabi Muhammad kye bali bagezako tubulira the life is not all about eating and eating. You need to pause and reflect. Ugamenti akati mukubanga enjala omanyi enjala bwebe kuluma oro teri iyo kintu kitabula abantu nga mmere emmere eno ogiraba otuuka ku mukolo nga waliwo omusajja wa kitiibwa bye bulungi nnyo suuti ye ng'anyumye bulungi nnyo n'osooka omulaba mu ttayimu y'emmere n'ogaba basobole bannyabo kakati n'endowooza z'abantu nebuuzanga naye abantu nga tebagenda nnyo mu kyakyo oba muzikuti kusawayo gato omugoji abakobe bati batatukana ku reception ya judeda mu kyakyo waliyo okulya teri mmere akati ekiseera ky'enjala ekyo kyekigezo kikyasinze okuba eky'amaanyi omuntu bw'asigala ku wolani mu kiseera ky'enjala manya bwatyo kati oyo ateredde tuyina enjala ya mirundi esatu tuyina enjala y'omu bwongo ng'oli amagezi tayina waliwo omuntu nga enjala emuluma mu bwongo nga erabo omukebera bwoti ng'obwongo bwe tabuliisa obwongo bulyaki obwongo buli amagezi kutegeera kumanye so olina okusoma ennyo obwongo obuliise tu waliwo enjala y'omu nsawo nga kyali muyala n'akatali mwakabba kasenta nonya kasenta nemwogeza ebintu nemu oizegeze ati enjala y'omu nsawo boy kati waliwo n'enjala y'omu lubuto kakati kati enjala bbiri satu zigenda kusigala zituluma kati olina okumanya ndi obwongo mbuliisa ki mu nsawo bwe mba siinaamu neeyisa ntya n'olubuto emba siluyinaamu tulina mu bayibo mulimu Esawu ne muganda we akaseera k'enjala oli yagamba boy omugwe Ibulayimu bwe yali agaba omukisa yagugabira obraha omu kakati oli enjala bwe yamuluma n'amugamba muganda wange oyina akagoyo ti nkayina nti omukisa gwa kitange ngukuwa kati oli ompe kamere so akaseera k'enjala oli kamuweesayo obusika bwe obusika so enjala y'omu mutwe
enjala y'omulubuto n'enjala y'omunsawo olina okuyiga ebabicontrolinga kyekiseera kyetugenzeemu okontrolinge omanye nti nsobola okusigaza obusika bwange, nsobola okusigaza amagezi gange, nesigala nga ndi muntu aweva maki enjala esigaebe ennuma. So we show the best in the Lent period. Mukama kakituyiseemu. Enolako lwaleero no Valentine's kekano kaledi kenneesunye. Ebimuli binaagaana bugaanyi nabyo byesune. Afi woli olaba waawo banaye woli watuuka mu bbanga ebintu ebisinga okubyetuusaako neserefulavunjewe yesebo kati bali abaana abano baana bakavasima ba myaka abiri mu gumu myaka 18 mpaka ku 25 abakatikirwa oba wamanyi nyo abantu bakubamu n'essuubi nyo so buli kintu abagenda kikolera ekitegedde kakati bw'ojja wano wetwambuse waggulu 25 and above ebintu ebimu olina okumanya enawegulireya akamuli wetere mubucyo oba essaawa zino kati ogoma ekizibu kati kyoyina buli muntu alowooza baakugulire afe otasobola kubeerawo nga teri yamugulidde yamutwalira akamuli kange akazalawe kumbe mukazi wakyo oli awo kyolina kiddako okisegedde oli kusala zaamu ngu so buli muntu era awo nakulaba gamba olaba kati abasajja balaba abakazi mwe abakola ku TV baserebe buli muntu agamba kati oyo abasajja baalina actually kati emyaka gyogimanyi nti tegikyalina kyegyekolera mu bantu bw'ogula emmotoka oba kati musajja kyoyo bw'ogula yakapoloti ayayayayaya bw'ogula kyobula mulimu n'emmotoka fezeze nakula nakyawa lafe ekyagi nkyaya abasajja abo gye baali bagigaba nnyonyonyonyo kasita diabetes awulira bulungi kakira ne diabetes bakamuwe kati bangamba bagaba vanigadis eziriko ndi maama nyina we nali ndi naye mune mubuze naye vanigadi nga nyingi mu kkubo nangamba vanigadi kati kyekikalinga omuntu kafuuwa munne oliwagira bwati nawulira nga kadiabetisao bibyo nagira bwatiagamba kakadi ako kakubeeremu naye era omwana omuwala nga jjajjawe yagenda nanoga ekyogero maama wo naakunyiga bulungi nnyo lwaki oba okwata ku sente zo n'ogulako emmoto nenamba yasengawo ng'ogirina bulungi musimu yo nga bwogikuba akwata omwana w'obuwala bannange era nze sobola kuddaano kwefuna enkulima munkwate sente zange nsobola ozifuna ezange ezekikazi n'oziweerezaako maama wo weebale nnyo n'ogendako ne bagalozi bange ne mbatwala ne tulya ku kyennyanja bwe ndaba kagatta akalungi nga mbabe bakampe ezo nja kkeegulira naye kakati nze ogwo omudibo siguliko kale mbeerawo nenninnya uba oba obukopi bwakikazi si bukopi you are entitled ya omwana omuwala bannange bagulirayo kkoka motoka ne bagulirayo kkoka iPhone 15 Pro Max nekakubeeramu n'omanya nti maama wo n'amanya mange yanoga ekyogero kyanoga akaapa obuntu bwe buti obwapayapa obwo obuntu tu bwe buti obutonotono aba bukufuuwa nomusajja n'akufuuwa akamotoka n'akufuuwa n'omanya nti levo ya diabetes kiriya walla n'omanya nti buli basobola otuuka ku lunaku lwa sukaali my causes you are one of the causes of diabetes in the country mulimu obuntu obutajja tumalamu abamu simanya nti bakwadde package ya bimuli sinaki omusi omuntu nga yakanika emmotoka yo naye by the way emmotoka abasajja ze babawa muzikoleko research temuvuga buvuzi basajja bakooye buli woobeera olina omukubira n'omukubira kakoze bannange babitas ekyamuse mukoleko ku research omukazi akuyita mu garaji nga biru bamukubye biru ya 240 n'omubuze emmotoka yakoze eki nze ngenza okuva ewaka ng'erina akantu kagira kakakaka kati boyi wo yamala okugaala gabulaba ekimubisiza waliwo ejjinja eryayingira muliimu kati oba eddali eryetoloola naye ngaabukubya adamu egi baadayo abakazi mutubbisa kalajjukira lasita ze mu galagi tayagala kukulaga nti wawansi musajja asalawo olubutulamu bwati n'asasula naye naabuze emmotoka eno eriko yubicu yeriko yubicu kiki ekiba kyagisa okutuuka kwekyo ate kanamba waliwo nonga so tusaba ebintu obumu obutonotono kuteekamu mu kukebera mazzi
temperature okitegedde mu bintu ebyo mubiyige tulina okubeera bambejja kubanga ebintu ebimu bitambulira bulungi naye nga kale ngoli mwana muwala obuntu ngaobwo bukubeeremu kale todda okwewozaako nnyo ate nze emotoka nnagyegulira ate bigibi lwaki weegulira emotoka omwana omuwala wadiba nnyo olika ekipali kiki simane weegulira ennyumba tereka kasente obukodi obwo obeera mu ntebe awo n'osirika bwoti sajja najja nakubuuza bebi what's the problem nga sikutegeera no chikubawo ngasaga nange wo muntu alibera yo ne 10 ku 10 nga eri manyage ide okubuza chiro sa kutegedde nagenze okujja kube naku zinonda bye badde nyingi nyo ne nagenze okujja nadi nja kunaba mu ngalo ne soka ngenda mu sinki yo mu kinabiro nga sikitegeera wapi te wali wazira ninzikirira wano mu sinki ya wansi nga sikitegeera kawai nama ne pipe ezo ngaziita wanneiba nga ttaka pangise banange nazo zino maiba neiba kati ttaka kati leo landi rodi bintu we bityo lekino chikubawo saja namanya nti okitegeera era byonna agenda okukwira gawaye obadde ogamba otya ebintu we bityo naye okabya amasimu kati byavuddeko simu kintu kyangu nnyo tebikyali akasimu ekabanga kaze nga kapya tegu n'okabira omwaka mulamba kukyusiza simu wejjira ebaino jjukuweera kale kaakati eyo nga tuvuddeyo first of all kitalo nnyo kitalo ddala kya Adam Mulwana obakoobwa kyamani bwe makindi lwaki embozi omukayembe jo embozi omukayembe buli kimu kyoyagala kumanya ku Adam Mulwana kwefo oba yaliwo bate yali wakimanyi mama yangamba naye makindi kiki kiri emakindi emugamba mama makindi muli enyama akuweemu mama makindi ajja kuba lodi mmeeya akuweemu wali wonna era jjo bwe natuuse mu lumbe lwa Adam Mulwana natusasaaza badde nga bbiri olwanda bye bwe bati basaba ne banyabo omuwanika wafaze kwefu gwe twesiga wano ye muwanika wafe sento beda bazisuula awo bataddewo ekifaananyi kya Adam Mulwana ayitawo yasuulawo azibale enkeera yanaamanya ekyo zikozesa nabadde nyina okgenda ku National Theatre ate nagenze namaliza nga nsigadde makindi kuba bakumye abayiwa ab'ebitiibwa babadde ku National Theatre then abantu ba wansi ne babeera ku emakindi basazeko oluguudo lulamba but it was all love for Adam Mulwana. Adam Mulwana nyingira muganda wa because it was quite kati wetu amulabye okay nade mumanyi walu lokalo ngade bamanyi mukono kwango mwa genera omanyi walu bola bo mutu nga headline ze ku maulire ku bulletin na dele ya sawa emu gamba yi na gamba atani oyo that story we yaze ne batulaga aba bwe bali mukungu bagira chamwe unyisizo oli omulala manji gaya badde wa manyo badde wa manyo bwati miskinda so bali mukungu bagira mu politics abebitiwa bali mukungu bagira who is Adam Mulwana ajja tyo kuingira mweyo mwabo bonna abantu Adam Mulwana nze ngabo abadde ampita akiganda kyange actually yankubirako last Friday na ine mbaga gye nali nkolako obwemusi omwami n'omukyala bakakunta bali baweza emyaka 5 mu bufumbo sayi waziye musi nankubira nanga kiganda kyange oludde okundabako ombuzeeko ne mugaa Mulwana ngenda kukulaba nangamba oli mu mbaga zo ne mugaa nkyali mu mbaga zinjiribya but of course ng'emirimu gy'ensi eno bwe gituyiribya ayiyo na wiiki ate saddamu mukubira ngambe tubatumanye nti muntu wange anaagenda ku luno n'onyigawo obudde bizibu nnyo nnyo ogamba Mulwana nja musanga emakindi kuba oluusi twesanga emakindi Mulwana nja musanga but Mulwana bayina ettakaawo emakindi wansi awo ku Salama Road Salama Road awo bayinawo ettaka baalitunda kuba baŋŋambye baasendawo Mulwana yalinga akola ku petrol station ng'atunda mafuta kati ng'abayibi bajja ne beewola neajja n'asiteeka ya kabina ne bateekamu n'agenda njakusasula n'afuuka njakusasula kati bwatyo bwafuuka mukwano gw'abayimbi n'ayingira ebintu byabwe by'okutambula nabo omanyi mbayimbi ng'onooyingira osooka kubeera ku mutto
natandika okubeera ku mitto gy'abantu ab'enjawulo bw'atimba ebipande wano bw'atimba wali agwe basindika ogenda olabe ebipande byeno babyakutteyo genda olabe era ajja Aruna kyadasinga okumwagalako nga baba bategese ebivulu bya Aruna mu lwano ya Aruna nga kumanya poliisi yasasuddwa nnima yasasuddwa ebipande byatimbiddwa and what have you so gwe mulimu gwe yasookerako kakati ekinyegenyege nga bw'omanyi bw'otandika okubeera ennyo n'abakubi b'amataffaali otandika akatiba okukamanya bwe katambula kati atandika okugeegeenya ayimbiriza naw kakati waliwo omu sijja mwogera linnya ali prominent nnyo ku YouTube mumumanyidde waggulu nnyo kamuleke afuna diiru ya diiru waliwo munnabyabufuzi amugamba njagalayo oluyimba ebiseera ebyo politics afuuse ayingiddemu music tuyingira akalulu ka 2011 politics olwo atandise okuyingira mu byo mu kuyimba okw'amaanyi kakati oli bamusomera mu ddiiro bamugamba omusajja amugamba njagalayo oluyimba olusobola okumvimbisa gye ngenda okubalaale ono gwe babuulira oli yeete yamanya nti si muyimbi engeri gy'abeera ennyo mubayimbi maneja w'abayimbi kati ajja atuukirira dda mu mulwana amugamba wayi yiyayiyayawe ekiyimba nyina omusajja ayagala oluyimba olugendo omukolera laale Adamu Rwana aluyiya aluyimba ne mu studio. Aluwo ono agenda alulaga omuki? Omugagga. Yoli bwe yatuuka ajjukira omugagga tamanyi Adamu Mulwana. Ono lwamuteramu nga mugamba oluyimba naluyiyiza n'okuluyimba ne luyimba. Kati omugagga oluyimba nga lukola ki? Nga lumusanyula. Nga mugamba kati ogenda kutandika oluyimba nga kulaale zange. Yatenze nina obuzibu. Omukulu nga atandika kusolooza mu luyimba. Oyuganda omusiru talye. Lale kulale, lale kulale. Omusajja akakubira ddala akasente ng'agulamu ne pulimaawo. Wow. Kati abantu babuuza nti kiringa bw'onoowulira nti hafi ayina eyo gy'akuba shokushokukane weebuuza hafi. Hafi okukyalako? Ayimbayo ki? Bagenda okuwuliriza ky'ayimbayo ng'ali ku luyimba lwa musajja lwe yeekalakasa. Kati Adamu Mulwana engeri gye yayina yali familia yabwe yabyabufuzi nnyo because tata we ayomu kubalwana okuleeta government yano kuyinza ngeje government yalujukira alwanira luwero aina yeje bamuzaala baganda be ababiri bayingira bali mwenala musibe bakadoga basokya wa Museveni ne battibwa before government kati nayingira 83 ne battibwa kakati jukira ebiseera byo government ng'enoonya nnyo abantu abakukulidde abayekera kakati kitaawe yomu kubali bakukulira abayekera ne bamutta nnyina n'afumbirwa omu ku basirikale n'amutwala saidi ze nakasongola kati nnyina avaayo mu 88 awo Adamu kitaawe yagenda okufa Adamu yali muto avaayo mu 88 mama we yafa 2004 so kakati n'abeerawo ng'awagira enaali mu kufa famire eyo enaali mu kuyinza naye agenda okutunulanga ebyassa baganda be ne kitaawe ne gavumenti byekola bibiri byanjawulo kati kwe kufuna omutima ogukyuka atandika okuwagira ki oppositioni olwabiri byonna byonna kati kino kigenda okubaawo n'amanyi okke abanebyabufuzi bwebayimbira oluyimba lufuuka lw'amaanyi olaba oli gwe naluyimbira alukozeemu ebyamaanyi kati olwonze kati waayiza oluyimba oluyimba olumugatta ku FDC ebayita toka kwa barabara bwamala okuluyiya yaluyiya na mukalu ka 2011 si ka 2016 lwafuluma akalulu ako kabulako wiiki bbiri aka 2011 n'agenda waliwo omusajja wa Somani namukonektinga ku besige n'agenda erira n'ayimba laala ezasembayo akalulu besige ne bakamukuba neremained in touch kati oluyimba lufuuka nnyo lw'amaanyi mu kalulu ka 2016 era wano mu bulamu bwe Uganda lwaki Adamu Mulwana ajja kusigala ng'ajjukirwa nnyo yomu yadifayininga nnyo akalulu ka 2016 jjukira saidi eno waliyo tubonga naawe tubongane bakutte abayimbi bonna bayimbye tubonga naawe kati opposition teyayina luyimba kati oluyimba olwaliwo lwe lwabeesiga esonga
Bidabantu bagenda bakubuluyimba nujja lukoma wane Kampala ne batufukira ekizibu. Nogaba no singa bamanyi kunyimba nga bibuuza. Bibuuza. Singa bamanyi kunyimba nga omukwano gunyuma. Okisegedde. Olasamalimato. Zizimu ku mega hits ezibadde wano. Era bw'onoonya ba one hit wonders mu Rwanda y'omu ku bo. Tiyajikuba n'etuukayo ne shooting paka waggulu eyo. To the extent nti babategeke South Africa. Waliwo omuyimbi omu munene ye mulamu bwe ng'amanyi. Takubye neeyano. Baba tulatuuke South Africa. Of course, ya ino jigala show. Neba mugamba mu Rwanda ono omulaba. Ye yandi kugadde. Agamba tekijja kusoboka. Manyira. Bakuba sheji. Mu Rwanda naba nga yadirira. Then onajje ne timu ye bagalewo. Mu Rwanda kiyaleka akoze stage. N'oluyimba lwetoka kwa balabala. Ono yenyini yabaga amumanyi. Shezi dako mu Rwanda ajja kugala shows. Nebakola bishafu. Era yangambako nti bagezaako n'okumusibirako mu rumu e South Africa. Aleme kuyimba. Ng'emaanyi ge yayina. Ebiseera ebyo mujjukira abaaliwo ku busaabala, busaabala w'omwaka yali bbiri either 2016 oba 2017. Baawalirizibwa okukyusa akalango k'e busaabala mu Rwanda bamuteekemu. Ne Adamu mu Rwanda ajja kubeerayo e busaabala ku One Love Beach. Kati mu Rwanda akunyumiza nti ndoza ye epitome ya ya nga bw'ogamba nti nkikubye tewakyali kirala yangaana atuuka ebusaabala nga kumpi buli muntu ali nzenze ne ngikuba toka kwa balabala ate amazina yali agayize bulungi nyaga omukulu besije nga ne ata yazambadde bulungi maama mu Rwanda yakwata Kampala Uganda eno n'atambula boda ku boda lwe luyimbo lwa mudifayininga ne lubeera lw'amaanyi nnyo ne lumukolera emikwano. Obanga kuluyimba, I think, those who are young and not interested in politics, nenga kaimba tuika imba. Toka kwa balabala. Besi jana India. Ushitakini. I know. So, it was a mega hit. Now, oluyimba oluwerumu gata jinsonga chola babibu fuzi vaze vanji. Webi serebio besi jia ina masanyalazi. So, abasinga bonna baalukozesa. So, mwati obwa ingira, mwiyobu fuzi na asigaleno mbayimbi inga akuba. Era mu Rwanda abakubeera nga yali ku side ntuufu ey'ebyobufuzi. Nkyakozesa side ntuufu lwa nsonga yayimbira opposition. Kati opposition financially temalaayo. Opposition authority wise temalaayo. Nti yandikozeemu show. Era bino bye mwalabye gundi Alien Skin bye yakubye Freedom City. Mu Rwanda abakuba mu government nga akkirizibwa okutegeka show olwo oluyimba mu 2016 yali asobola okuba Nambole. Yagiti bagitegekako Nambole. Ebamutegekako ko naye abantu ne batajja nga bumanyi dynamics z'ebyobufuzi nti oyimbira opposition n'ebiringa ebyo. Ne show gye yasembayo okukola eya bambi besi gyamubeereddewo nnyo kuba basigala intache era nga n'akasente abadde amwokyayo. N'ategeka show eyasembayo show gye yasembayo okutegeka naga akanve ku by'ebivulu byeka mukama teyabimpeeramu mukisa. Show yali ku Theatre La Bonita. Agiranze bulungi nnyo bannabyabufuzi abayise bonna. Ku lunaku lwa show lwennyini nze nali MC. Official MC era n'aka atayankaina ewakeyo. Bwe wali olabyeko ku video zange ze ntera okukola ku YouTube myaka ng'ebiri esatu wega. Akantu ako kentike neyambala nga kafaanana akabeesigi. Nakatunga specifically kubeera MC wa Adamu mu Rwanda era nakambala. Ku makya bwali bwe buti sawa zaali bwe ziti satu kitundu. Ni gafuruma nti kawesi ya masasa afudde. Kampala yenna nannyogoga. Olweggulo nga mu Rwanda lw'alina show n'efulopinga. Nzijukira munnabyabufuzi omu eyajja n'agamba mu Rwanda otuyimbidde bulungi nnyo. Ojja kujja mu faamu yange. Olondemu akamyuka ono oyagala. Ne ngamba ne abaana bano siribasonyiwa. But Besigye has been there for him. So n'akutandika okukuba abantu ne bamuwangayo ku ssente. Oluyimba olwo teyalufunamu ssente olw'ensonga nti lwali terupangisibwa. Ng'omutegesi w'ebivulu jjukira police and what have you dynamics za politics ozimanyi. Ng'okuleeta Adamu mu Rwanda lutalo. So tebamupangisa nnyo okumuwa ssente zijja mu luyimba lwe.
okisegedde kiyafunamu ekyamaanyi lyettutumu n'erigaso gy'alese abannabyabufuzi bamubeereddewo bamujjanjabye kati yatandika okulwala mpola mpola actually nga tannalwala ssente ze yasobola okuŋŋaanya mu sho entonotono ze yakola ye yafuna idea ya H&M ya ajaluna mu biro H&M teyali kyekyali kirowoozo kya Haruna mu biro kyali kirowoozo kya Adamu Mulwana era Adamu Mulwana yasooka okupangisa obuzigo bwo bwali obuzigo bubiri nga si nnene nga bw'ogiraba bwali obuzigo bubiri ng'ayagala teekawo restaurant n'apangisa emyezi yakajyali oba mukaaga Capital n'amubula Capital bw'amubula kwe kugamba boss we nti naye waliwo nnapangisiza naye tusobola okuteekawo ekintu bwekiti ne kikola Haruna n'asabisooka bitwala nnyo serious naye oluvannyuma omudido gwakola restaurant gulinnya wansi eri yani omusajja wange Geoffrey Luta yakola Food Factory ekansanga ono atandika okwagala okukola Papa's Sport n'Haruna agamba tekindeke emabega aŋŋamba kwefu twali opposite awalingawo okufokusa awalingawo restaurant yalinga ye yasooka nti yo yaliwo already kati bino bina bizeru vanyuma olubategedde nti mu mmere mulimu ssente nga balaba lule speed kwavugira ekintu kidduka yajja mpola mpola nga muvubuka ateeka ssente mu pool table akoze restaurant mu myaka esatu atandise ogula ttaka atandise ogula amamotoka ne bagamba watch this kakati nabo batandika okufuna ekinyegenyege kya zi restaurants kakati Haruna ngamba opposite yawo ku Vox wenyini opposite walingawo restaurant bamuyitanga Haji Kabwama sono okufa yafa wetwalyanga emmere Haruna ngamba nange nongenda kola restaurant mugamba Haruna ogenda gikola watusale kkubo tutuuka waawo nagenda tulambulawo ngagulawo waliwo omukazi nnyini w'omukadde ngamba restaurant ngenda tugenda giteeka wano ngatandika batandikiriza mpola kuteeka mu ssente oli nanyini idea ng'abeera administrator Haruna mu biru ng'aleeta ssente financing baguze ebintu bakoze buli kimu bitambudde bafunye amagezi wano ne wali restaurant yetandise H&M era ekigiisa H&M version ziri bbiri Haruna andi Mulwana yadde abamu bagamba kiri Haji Haruna oba Haruna ne mubiru naye idea lekiina kubeera Haruna andi because andi can't be between your names andi Mulwana longera kyetubadde tumayira kyetugenda osigaza nange kamwa kwogera ngenda sigaza Haruna andi mubiru Haruna nakatula nezijukira andi can't be between Haruna andi Mulwana bambi restaurant kakati ono n'abeera nga bajawulamu nannyini ssente n'atwala emmere ono n'atwala juice ne chai era ssente ze zabadde azifuna ne mu bulwadde nga takola ebiva mu juice ne chai nga zibigende wani wa Mulwana so bwetyo restaurant eyo bwetandika kakati nga bumanyi nti ono ye mugagga yakwatagane nannyini ttaka n'amugamba ntunda Haruna n'agulawo so aile taka lya Haruna kwe batudde lirye naye nga idea yali ya Mulwana so Mulwana n'alwala Haruna n'atamusuulirira amubeereddewo n'amujjanjaba I think I've met him like twice not like one on one but this many one on one era nga emirundi gye nali mulabyeko era namulabawo wa Haji walo lirwadze mukema begakawo okulwala oba speaker lyo kamuhereze ne sente ne mulengerako eyo emmanju eyo ejjukira ono alien skin ya Doug Janyawe wa Haji kati nawuli akavuvungana eno tunulayo nga naba alien skin naye ne mulaba musajja watu nkwase nnaku neŋŋana obulwadde bumyuukona so bamujjanjabye bannabyabufuzi Haji Kyeyuna Haruna Kasolo minisita wa microfinance y'omu ku batadde ssente mu Mulwana oyo era jjo yabaddeyo ku National Theatre then ya FDC mu busobozi bwabwe bamujjanjabye ne besi yamujjanjabye then nupu nabo ng'abayimbi Bobby Wine bikyo yabadde ng'abagira ne bamwokyayoko then NRM individuals speaker of parliament yamuweereza emillioni kumi then ne waafiridde yabadde ava ku lugendo eggulu kubaolunaku asiko omukono obulamu tassa mukono webakulagirira wano ne bakulagirira wali engambye yabadde ava wasali musale ku lugendo nga naye alina ze yamwokyezaayo ajje ayongere okusiika obulamu tossa mukono so bwatu teyasobodde kusimaka abasawo kasita bakuwa hopes nti munaye tujja kukola kino tukole kino nga naawe ogezaako so ensigo
mbozi jemba denyumia na ye ensigo nechibumba yava kubuzi ensigo techi asenge jaburunji nyo actually mbela jaba demwe badenga ya ifringamu neche mweba za konti ya tuwado mkisoku mujianjaba bantuwa mujianjabye domulimu empeke ngoru taro uruwaba dewe chilo chobula abe machi ndibaga nyo kugenda ku ku National Theatre nga bagambe yuwagenda kubayo abayimbi aba Adamu Mulwana ababadde nga asaba sente nenga tebamufaako kati bagenda kuddeyo beyogeze yogeze but omuntu bwafa it's not the time of pointing fingers kubanga sente zoli baba yaziremera kuba sente size zijjanjaba omuntu Allah wabaya yabasazeewo bwatyo bwabasazeewo so all in all, Mulwana, ajja kusigala nga ajjukirwa buli onoyogera nga kaluka bili kumi na mukaaga. Abadde family man? Ya. Adai na mchala na abana? Abana babiri, niyo mchala tabadde nyonyo public. Nga bobi manyi, ebyo bufumbo. Nga abana babadde na abadde manyi kabana babiri. So, bulamu bwe butyo bwe butambudde, bage tugenda kumuzika lunaku olwaliro eruwero. Yafiride ku myaka emeka? Is in the late 30s. Obulwadde omundi mudde emyaka emeka? Wakati we miaka esatu nebi obulwadde we bumulumidde. I imagine muli nzoka watani ko mulumanga nga linga 35. Yeah. Okay. So sigo nirwala bamugezeza ko kumujjanja bane Mungu bwati bwe yasazeewo. So agenda kujukirwa nnyo n'oluyimba lwe lumu toka kwa barabara. Tugamba bandu you don't need kufulumya oluyimba kumacha mutuntu n'olweggulo n'ekiro nechirunga chikunga bucha no damu no furumi basically no to pick at tulako le to siza you need one song that will ever ngaluina obubaka bugenda kujukirwa ko nyonyonyo waliwo abantu nga aine nyimba nyinge sawa ninga mujja kunonyo limba okay obanga muyimbi ndabane waliwo muyimbi abadde webanga ne banga mba ina luyimba chi I have to think I really need to think, yes, a lot of gamba taito ye. Chinuma nye chintu echu. Nga walibu liru, nakutumula bako. Nga ate mkwano nyo guaba yimbi, avera kubifuru. Halinyane stage no guaba nayo, mkuru oyo. Nenga wali. Kumesho ni ngolu imba leru. Kale, dero wakuziki waluwero. Luwero, nageno muzika, iba muzala. Sevueti, obulambwe, of course, ngebi abulijo, wajia kubaya abasubiza chino na chili. But if the story tamu, obo isemu babasigadde katulwanirwaneko but mugende mukukole check up sabasajja check up seze zansigo bibumba bichebyo ogenda nokola ko check ups once in a njagala aluwe kintu kyenyagala o highlighting obera nnyo nabayimbi sijja sula mbozi oyo mwami genera ko interview yenti asu abasawo bamugamba ekibumba kye kyali poison era yena anyumia kyasuubira nti kirabika we yalya obutwa okuvaako liva yokufuna obuzibu in a nutshell that most especially public figures abantu bali targeted tukomeye nombulamu obwa bulijjo it could be true or not whatever it is most especially babera mabala bamitinga abakazi n'abasajja ab'enjawulo nobera ne ba baby mama abenjawulo nobera n'abasajja abenjawulo webaka nabo okwagala okubeezaawo obulamu ne yasasula rent of ne yagulira amafuta and all that tuli mu nsi kati eri politiko kyomulaba addeko ne mukama wange nangamba mpolampola politics ne mugamba nali yagadde okubeera mpolampola naye ensi kati gye tulimu when you don't speak about something that is happening you seem stupid that's why you can't say at this era je tulimu mbu I am not political ndi nyuto waya nkola byange what aro malango complaining ku chintu that means you're choosing your side yabadani yabadaza we gwe balirde data na posting ati data wage amuri anengamba nimuga mane obato yagala we kanga ngo bulambu ku forces zogenda yo ati mal first of all kat industry yabayimbi eri mu politics wa manyi nyogo tasobola kuduka. So, lifestyle yabayimbi eno kyuka. Na eduli ku birthday bobi wa inajayo na imba gamba. Ai, na mala kukula nenzi kiyo msajio. Luwachi ya entrusting anga, ne glass ye at least. Sibuli wa munti yo inokuli yao. Muina ba fani za baba ita. Nza toma nyiko lze nyiza kufuna. Hafinja kutu alako chemi sana. Hafinja kutu alako kachai.
Nukanzi atakede kumachene ngame njali numa. Ziteke kumobile money negulida akachai. I really appreciate your generosity, but why do you want to take me? What are your intentions? Buli muntu mweke ngere. Amantuwa inebigende lirwa biyawe. Nemugena mnyimbe nemulia. Nemugena mkirabu nonyo girasi noteka. Wali mtu ndeku. Mwaba kunganira kaba antuwa bayiti liwa. Ate obutuwa bo mwenge. Bobu lala muko. Bobu jakuwa bulala muko. Oredo mwenge, gulingo gulimu obutuwa. Ateba kutere muno obutuwa. Kale baji ya kuwa nguizako kumirimu jo. So mwegendeleze manyase. Waluka vidi ya kalika trending. Habana wako ge yake bigambo sija kukaka sabu kakafu wako. Abobo wa ina testing ama zivi chivi. Yee, yeah. But of course, it's a chayino kola. Anything can happen. You might think you're not big, you're not small, you're small. Yegwe bako wagaza, chichi no chichi. Na ye obutuwa chichi tuwe changu nyo nyo nyo. Mbula muwense okugira, okuwa omuntu. Atena mwenjale baluma, muli ingaba ife. Tulinga feneyo mugeto. Osanga hapi nga chaliwo. Mwana jantu gende tunyemu wano kachari. Jantu nyemu wano. Kola chino. Something can happen. Don't be consistent. Solo switching. We, learn a lifestyle. Solo kukipinga ngoli. Tobe da predictable. Tobe da predictable. Actually, obutu wando za ingeri yokajyo inzo buwe wala. Tobe da predictable. Buli unwa kubakumanyo uli ya wano. Kutuka. No, kolo no gamba. Gwe, deshele mmele. Nego no veranga buli wogende wagu ewa obako say HND mo inaoka waitress kro kwango yagaluka kwana buli nokke ka kuserving ke ka kuserving galero chusam chusam budde mo lero gena ali ku counter we kole order mere yo girena eh kwese ne mere yo ye walu abantu abamu abantu abamu tubula tuchagwa nyumbu twa butali bwafe abantu abatambula na bagaga nabase I know bwe balete chupa bwe basoka bagisumulaga manyika chi so kulianga boy wange tanali agwe soko nywe katize sumululireyo bamanyino switching emere ne baleta bwe mnakola order nagamba ate chinyebwa mchenyaja gakira bisebulunji pa mwe mwe hiyo he's clearly he knows what he's doing so kakati abantu abatambula ne baselebu na bagaga mulimo kwa mwobukuru ya muyigo kulimo kubabagaga kubafiririra Mwigoku okubera nga muli bakufuna obenja le kuluma. Tweyigirizwa omuzogo ne wochale wo muntu. Itonyeddewo maziwa ne wafo inzo mugambe. By the Bobby Wine yoyo. Bane munasonyi wo mogeramo. Ne Bobby Wine yoyo bobera ne bintu bingi byoyiga. Bobby Wine yoyo asoro kujja na asalise chikomando we mutasubira. Kati mwene muchitwala je. Nenga yagize nabalabala nagamba kati omuntu Na tuka ne mugaba ne Bobby Wine. Omanyi ayagala nya abantu ba wansi kumba amanyi randomly. Yeah. Soko salire chapati ezo bili. Ngobade to chisubira to ira chozo akuteka. Mwena mu abade batamula ne mbere manyi there's a very big restaurant mu region we mugenzi wa agenda okulia. Kati kati nawe tofuna budde oba ochalo oza bwecho gainzi mane nzenga budde Bobby Wine. Nga byayise muda yagenze. Yeah. Ne gwe buli omuna agamba kati agenda kulia wali agenda kulia wali. So let's be cautious with our lives. Yes. Anything can happen. Ne katonda nga bwe tumuteeka mu bwe tumukulembeza because ne bo no ba cautious. Ngoli ayagadde kujjawo. Ajja kutetenkanya ntetenkanya from our inner circles. Yeah. Ina sako zomuzwa. So kubera nawe na amale nawe miaka ni wejibe etano. Nga ne ya ina mission ni jariko. So we are not saying that Murwana ya food devil tuwa. We are not confirming that. But we are picking a leaf from ebintu ebijjabyo ogerwa. So let's be cautious. Gaba ya mnate. Wogera bintu nembile kira wao. Te wali omuka. Yes. Guso ulo kubango mulido teguli uo. Nuga yoke mulido amate guaba deo ya bade karenge. Mai karenge afana na muo omuka. Ne ochikonfirming galeta. Yes. Okay, Kali. Moving on. Yesterday was a radio muyimbi, but radio's day as a mass of communication. Both of us currently kwefu alimu radio. Currently radio najua mu pause. Na ye radio as ngengeri yokutambuza mu message mu Uganda. What did we celebrate yesterday? What are we celebrating? Radio mu Uganda utucha celebrating amaanyi gaayo. Yeah. Kwa radio kubale yajja mu myaka gya 5 eyo ye chali easiest and powerful means of communication mu kundi zonna ze tuyina. Kizibu okusanga makaga tali mu radio. Kyokate kyangu okusanga amakaga tayina TV. Kyangu okusanga makaga tayina smartphone. Abatibasobola kusoma print. Printi amawulire
galwawo ba osange moto ke zitwala maulire kasese kitegeza bagafuna waise banga olaba wane Kampala walolo otukanga maulire tekanna tuka baisa bini agamba newspapers tezinatuka so medium of communications egalazine bizibu byazo ne radio ebadde ekyali ya amaanyi era tebakulimba nti yagwa ekyali ya amaanyi tujina ku masimu tujina ku radio bungi nnyo obutini obusemberedde labwe buti mu taxi mu bus yewonna gyotambulira but yeetaaga ekintu kyangu nnyo manda na olusi masanyalaze boboga ina ne amanda gakyakola nye ne TV eriko bintu bingi nye bigyetaagisa erikaka eriyo eriko yo settinga yo kate radio ya rahisi mu gadgets zaayo mu earphones oba bwosazeewo ka radio kenyini ne TV yoko kujikula ogulireko yonga yo set nga tena tena chegena na kola yadde wali oyino kubanga oyina mu at least chinana kunoko yongera waguru kati waluo akaino jikone ngovu tetunagenda ku naita kicho tushinyiza anga decoder kati tulina decoder bintu tuapi full at digi literally decoder is the TV no bela ne eriyo yo no bela ne TV yo nga milioni 3 smart noji screwing akuchisenge if you don't have a decoder to inacho gamba to inacho olina chokate so gendo jimaliza ina radio ngeri kuchisenge cho TV rather TV igwasemba yo atalina amu atakugenda atalina smart TV ezo ekitone nnyo nono ngokozesa ne ka decoder akasingayo obwalayisi ojja bbeera mbukadde bwongoobo naye ng'omuzigo gw'osulamu gwa mitwalo gy'abiri mu ejo ababbi kye bava bajja so radio tugiselebrating anti ekyambuziza nnyo obubaka okuva lwe yajja but erina challenges zaayo ennaku nga zino ziba za kwairaitinga okusinga challenges one radio naddala mu Uganda media freedom echali ntono nnyo media freedom echali ntono nnyo nti media freedom ntegeeza radio okubeera nti yeetengeredde okudiscussinga crucial issues in Uganda nti kati essaawa zino kizibu nnyo okudebatinga because radio medium communication tulina okudiscussinga social life political life and economic life kakati to discussing nnyo kati social life yes we are tusindikiddwa nnyo tikati tuli mu bulamu bwa bazali osanga media usinga netukola olugamba bayimbi ne batunyigira kati fe tuogere kituli ewa bwe bulamu wetu discussing two good hours zibera ku radio nga ba discussing lwaki bebe kulu ne mukazi we tebatufulumizaayo bifananyi bya Valentine lwaki Hamuza ne Rema na Makula tebanazza ku mwana lwaki ngeyo eyo Remy Precious ali rubuto eyo nebera prime time I know we tuina okudiscussing ebintu ebili serious radio nebanga bya discussing ate government nebera okay nti bo wandi tani sho kuingira economic life egenda kuatagana ne government byetayagala odata aliko ku discussing a political life ebyo birala actually social life emerging a mu political life kati ebyo ne kibera something one ne kibera ao omaliriza every time you talk about economy ogena ingira politics bobwe obwe yagobate yagala nomaliriza kati nga mna ya de ne social life ina we ingirira politics ne fe social life batu wako ka segment abantu batu bawe mula ku radio ne kastoba ngo we muli dembi abayimbi te bakuyina ko buzibu lo we mula walwo media house zo lya nokaba banyange abona bo tuwele tuli mu competition ye mu nabo ne yusisi ye bafuga nge ibigambo babi fubutuka ne ngate babayina ko buzibu ne gwe no jabu zino gamba banange tusabe olugudo lwejindi lukolebwe nagamba awo kati awo susse banange tusaba kino ne kino kikolebwe awo susse mama ngano nangamba ne kaina chakola naye akasasira ni mwana esivuma ni mwana waluwe kitu kyola bakati banna bakulaga doyo lye kirudu ngali kati ogambe ha sha na mu mugere babajanja ne ko mtu agatafuna yo bujanja so kati obulamu obwo and because radio has to ino oku discuss nga accountability yegwanga ebyo nabyo nate tusobola discuss nga kati then nova onogenda mu bali recruits abantu abakola ku radio because of the economy otuuka mu bantu abakola ku radio esaawa zino ogenda mu radio z'omu byalo
nga bawulira buwulize mwana yasoma kirango kufa kwa mukristu omu namugambo ina ina mweddoboozi najja taina de ka qualification tabimanyi be bakozi abali ku radio so professionalism eri mwana amalalero go mu byalo manya ne radio zo mu byalo wanuza za bwerere wano omuntu atandikewo wali radio station ye aite ku TikTok asanga omwana nga byayogera bisessa content ona agenda nyumira abawuliriza abange nkyo muli ali ku radio ogamba katoli akola ki yeah. So professionalism ntono nyo ne bananyini radio kati radio zili private ate nechira we babanga bagenze because nange nayingira radio nga sina soma but my bosses advised me ngende kati muli mwe chintu kyola banga mazima ga katonda singo bate wasoma tosaba kwe controlling nga ethics zeba somesa musomero mateli jogena zisanga era abantu bajamaiza bakuvumye olokubanga gwera bisiza oba abantu bakutunuliye nga gwatategeera yes so nebo bango ngofunye chance oba talent yo audible yo what some people are really talented go back and seek knowledge ngabo laba byatandika because CBS byali yetandika sematimba yafuna babe mukibi bakatolu bwama nabaleta but they went back to the university kati bo diroyo oyo talent ye yo ntio comical byogera binyuma no bigaidinga ne ethics ze somero na mateka obo isewo tugamba nti yasoma journalism yeka because ne okusoma ya okusoma theory ati saina yo professional ugamye somero line ngiri je guiding amko omuntu no kama bino yasoma mateka nti ono munna mateka ni wabaze ku presentinga bya entertainment omuliranga ali mu some kind of professionalism nga ya amanyi because alina che yasoma but we are having people abataina ko yadde fenato amuno tuba okuza eje twali tugamno tulia ku social life tusobola okuddaano ne njogera ku muyimbi and all that olumu ne tukuba olwali ne tusaka ntubawo omulala presenta muno n'asooka avu mu muyimbi n'ogamba yamukolaki and it is being aired aina ba producer ne radio tefuddeyo byonna n'amuvuma kati nze ne bwe banga omuyimbi alina kye yakoze I'll sit back and I can't get personal walo byotagenda tukako because you went to school nyinza kuba sasoma journalism and all that but mutene yasomako you don't get skin to skin with someone at aina che yakola ni waba aina che yakola not in public yeah yesterday naba demva twali tube match ndi yao waliwo mugu muntu abantu benade nabo lina ni ali ni skin bwa jam match ndi bagamba abantu abayisa mu gali ne gwenga takusanganga ko muganza ali ni we meet he we kwe chande mu I know mbira wali ni ne bifunga kulinga na iwali ne inze titwe ina ko chenina against him is not personal era ne video taina yo video nga muvuma teriyo so that's the professionalism we are talking about it nodi no mwogera ke chintu na de na gamba mani ya daka saji yako kale te tuli ku page mecho chayogedde ate fenna mu bulamu as human beings omuntu ne waba kuwabula ku kitufu oba uliranga ndeta ja chileta mu yade. Ah mtu ne wagambira mukamwizo uli ro busungu nebo dayeri no gahanna. Kusaje ko kangambye kintu ya. So kati ya professionalism. Then ba owners na daba private media owners ba influencing nyo content. Boss chayagala kati bogenda mu radio za zeddini. Ofutu keyo nanyini radio nazuka nga ino luyimba lwayagala okuwulira ne mulukuba ne lubeera ku gundi ku lushafu mbadde nsaba munterewo himu awo nogaba ne mu morning drive himu ekimamu ki tebuteese naye kumugamba nti mukama wange himu zikola nnyo wali ku makya saawa 11 naye kati wano wetulaze ekyo ekyagawole Vixon nga yakuba kikibombe naye omusajja yabulira enjiri ye oba yatunda ttaka lyoba kyonna kye yakola naggulawo radio ye then n'ogenda ku economy radio za struggling zistrugglinga abalanga webali naye ababagulako tebaliiwo era omuntu agenda nakugamba hafi mulanga bizinesi yange abantu bagiwulira tebagula kati ogenda okumaliriza ng'omusaala mutono kati twafunye migration from Uganda to other countries. Yes. So ba staff abali professional bonna bayisemu olw'omusaala omutono. So, oliaga abamu bafuna omusaala naye okubanyigiriza okuli mu radio kino tokyogerako
nagamba kati neyongeddeyo. Media, social media is eating on radio. Mm. Program edda TV yabanga ne programming ya njawulo nga ne radio ina programming ya njawulo. Dekati TV chezakola zadira bifananyi ne zibituuza programming ya radio. Mm. Nabo ba programming ya dala chechimu nga radio kati ogenda okumaliza omuntu mu saluni nga agamba no graduating and not long time ago. Neven bo tulayo mu theory radio ngera bakubuzi ojisoma yokane dawali no soma ne TV ne print buli naye kakati mu actual bwe bakole ekintu ekyo kintu kimu bali baina ebyobufuzi bakyaza bwe batine bano bakyaza bati mu format ya social media netubo yako social media akati buli muntu jadukide amawulire gaduka luli radio yaletanga breaking news nga why said 5 hours nga muino okulinda mawulire KFM. I grew up like listening to KFM baina headlines ziberawo at a half hour no linda bakwa details ku top of the hour ngo ino lindo ulire kiri mu mawulire na yakati ogenda okumpa wali headlines nga toina chozako na mwana ya chikozedda. So kati, it is hard, man. So kati, it is hard. Radio is struggling. Naye okusingira dala obuzibu bwe bayina kati bwa political environment. Jukira license radio ezimu zirunning ati zirina license. Ezimu zirunning warning. So kendo okumaliza nga radio. We have nothing yet to celebrate dala mu Uganda. So tebayina sente kati. Okusanga radio kati ekuba border ku border lutalo. Utaro mwebe ziri wane Kampala na ite zisuka because of the equipment na agenda ko Hoima mu Masindi same region kati twaga tra radio evano mu central watu wagenda tusubira CBS ne Capital but somewhere somehow ezitandiko bula nga mungeri yonna radio zikwata zino kubanga zogera lugunji lulimirweri okujja so, kongo oli ku internet kati ate internet ogenda okutuuka eyo naye ate eruzi nga nayo eruzi nze connections data ali waggulu. So basically radio ekiikirira media houses zonna kyobula kati ziri mu kuggalawo buli ezimu ezitannaggalawo waliwo radios nga satu ziri on verge of closing because of embeera mwe tukolera. So that is it. Okay, Kale, keep on subscribing. Your comments are welcome. And thank you so much for being part of the show. To them, next time. Lydia Jasmine, Ibane. Banango mwana to Lydia Jasmine. Tuangero badjukiza. No kuba saba. No kuba saba. And be part of the show. Tuenakuzo mwezi ngalumu o mwezi ugwa March. We have like those 2 weeks to go. Yeah. Ali very busy. Ali mu rehearsals. Bulichimu abete kedeba na Uganda. Tickets are on sale. Online tickets osola no bere yo munange no tugulirayo tickets no gamba Dr. Kwefu bagulideyo tickets nafe netuziwa siziguza netuzigabira abantu baffe abali bafanzi ba show mu wano mu Uganda ne bagenda ne bera bira Shalid ya Jasmine. So have tickets that go for 20,000 emitwale 5 ne table ya bukadde busatu ne online go kuziri ko on sale otekam www.quicktickets.co.ug. No following the procedures, no gula ticket. Tugenda bera ku Hotel Africana. Abantu be Hoima, tugenda bera ku Colpin Hotel. Then abantu be Kagadi, mu kisaawe era tujja saidizeyo. Sibe bulungi, sasa jja Kabaka.